kapa. Watch to seka. Nanga nsima nyako anga mpira ndoza wa Bible yali wakulu. Obanze ndi wakulu. Obakwembuza yali wakulu. Nanga nsima nyako. Wa gwani. Oga motia. Sigamba ogamba che. Ati wa gwani sitegera mnacha. Bankubuza chiri chicha side. Eiyo joli. Chiri. Olio che mwasibye mcheradde. Tuliyeyo industry tubonya abonya. Mama nyabo ate kubonya abonya chigo. Ano biliyano bideri bideri bideri. Nengo gamotsa. Neyagala. Bikutambira bulonji. Sibobe. Industry tena kuvuga mu speed wa. Tensobola. Tensobola. Eh nkola chenjagala sekena consulted. Mhm. Ya ta consulted. Nkola chenjagala so tensobola. Chechi takusobola mu industry. Industry choyogedde gwe chicho badobuza specifically. Tani muyimbi akusobola. Aliwa. Ani. Omwana ono. Hu. Abata ina dance solo. We bale nnyo. Newe tweyongerayo. Nenga okuva wetu asemba okuli ne nyonyonyo ngafumya music. So far bitambula bitambula. Biri okay, biri ngera bomanyi any every kind of business, what about challenges, ups and downs, naye nga ndi fine. I'm pushing through just fine, yeah. Chezo okugamba. Okuva wava mukama Ivan. Uli da history. Yes, that's the history you have to ask about. Kama. Enabayo. Bitambula bita sofa. Birungi, birungi, wali byali biyimiridde kati bitambula. Oluwaliwa. Ndi naddayo gye natandikira oddayo eka we bigana. Naddayo buto mutafe wa mandu nga yo gwoba godda wa oddaka. Obyesonyiwa. Oddayo eka so nadda reverse wa bwana. Naddayo mutafu ne tukola kye tumanyi okukola. Bwe mwaddayo mutafu ne tusimbula dansolo. Ya. Ne mutafu mwatukuba music. Mbakolere ki? Olwo wakama wakolayo ki? kande ko musajja oyo nali ndayidde nti omwaka nga gunatera okugwako ndi wamuleka mirembe era kyenkola kake so temwina kyemwefunamu mwenna ekituufu tewali simbobi tewali gwe wakiraba gwe bwe nagendayo walaba ki full stop newe tutwongerako tewali yagasa munne which was okay ne tumuvinga on Lwaki wali ozunga ng'ova mutafu ng'odda eri ewakama? Ensonga najogerako emirundi mingi eri ku all over YouTube channel. Ya. Naye ate nakinyonyola. Waddirayo gye wava. Nabannyonnyola bonna, nabannyonnyola bonna ne mbabuli ensonga lwaki nvuddeyo. Najja ne nkyadressi nga ne njogera nti nvuddeyo ewakama ekinzigyeyo. Na lwaki nzizeeyo emabega. Ya. Mumanyi bwe tulogamba ge ntambula ne devil gy'omanyi than malayika gy'otamanyi naddayo gye nali ntegeera. Ya. Ebintu byogera bikubamu? Tate bikuba ge mazima. Naddayo gye ntegeera nali sibitegeere bigenda mu maaso mu eri management. Kyekyo osanga balina plans abwe naye nali sibitegeera ate kasatu nga tetutegeeraganye bagenda kukola byange. Ya. Naye okimanyi nti akakaseera kati nnyo ke wavira mu ene wakama noddayo mutafu gye wava baatugamba waddayo ewa maamawo noobeereyo osimanyi n'olunda enkoko osimanyi n'olunda embuzi n'olunda ente eri waffe ndi waddembe okuddayo essaawa yonna gye njagala ne kati newenkoowa wano ne nva ku kiso nga njagala kuddayo ka nzirayo ewaka wammwe waffe waliwo omusango okudda eka ya every time bwe nfuna depression oba bwe mbeera anoke oba bwe nfuna anything nga neetaaga okuresesinga nga nzirayo ewaka nga nzisa then nga nkomawo nga ndi ready so there's nothing wrong with me going home at all akifunamu obuzibu yeegire waagwanigasiya yaya naye nga lwaki omuntu aba ava e Kampala nadda mukyalo it's not kudda mukyalo it's going to breathe oshegeera ekintu ekyo by the kankigambe n'abantu tofiirawo nnyo buno bulamu bwakulivinga si bwakufiirako tukitadde nnyo mitwe abantu bangi bafudde nga banyiivu nga bali saadi okitegeera bwe kigaanamu ng'eka waliyo space gendako eka sako mawokola jasi wagira nti ogenda otuuleeko ofiireyo nogenda sa because bali bazadde bo eri famireyo bajja kutegeera okusinga anything else so go home breathe in breathe out komawo damu haso as simple as that so yakifunamu obuzibu nga bwe ŋŋambye weegire gasiya yaya
Nengo subira to tafu enekuza enekuteka ku map wo yagala. Iye yanteka yo chicho yogerako. You know kapa because of tough. So full tetwetaka kuongera ko nnyo. Yira we chibuze echo che uchedde mo chiwulire. Kap tafu na ye yanteka o. So how can he fail to push me further? Yeah, just he wanted mutai meyo na chinyonyole nsine bagambo msaji ali afunya accident gaita gamu rest. Nangamba haba ganda wange banyambe kote bayamba so netudamu netusimbula buto so iya atasa wakune merirwa ila nkute katikati aha oloto dawa chicho tegeza tudawa tuzako chwati nimu imbi nzizako ndongo paka buwenko wanemfumbirwa imbi bano bekube na yombesa ono na yombesa ya mleto na yombesa ya mujako na yombesa bagende maso nze jeni nga referee mpagira bagendere dala maso bagira church tu anze sina buzibunze choosing a violence backside nga niti lego let's go atemba kolere chi nze mbagambe murana nze ngano nyimira kuba mwe murana sabula tugende nengo ina political party jo wagira okay ne musomero sawa soma politics ena musoma ne mugwa mwenda flat bampa pepa ya political ne nebaka nenzuka nga bulaida chika 5 kuyunebu so chengeza ko kugamba nti tombuza politics alaji kati abana banu ko bakwisa mwegali bati betaka kumpisa mugali chitufu nchimanyi ne chichamu nchimanyi setaka kubera political kumanya right from wrong yenso bije tukola ekitufu chitufu ekitamu chichamu full stop yeah bobi wani omumanyi bulungi ii ne nawe abadde chi I know Bobby Wine so well nya kamilioni ne kingisa ho wagira.